Anyway, basically, tukwaniriza kumkutugwa fiyo mganzo kumanyikidua nga Uganda, Mukamori, amanya nidobo zivampita Ntambi, Jimson, ama Onrich Boya, Maxwell, Junior, Abrapointe, Utambula nga kumare bangalio na Ugambo tia, mwena Uganda ni Uganda, newewe guanga, ngawe nakugamba ditule tapola, pasani unakuluwale, tusebo dokumanti kutusa konga fiye, agamba, ngawe yali yako senja, gane vila, gane vila, na ingate, ya sauro dokumanti, afuna, cheba ita rehabilitation, dokumanti, afuna advise, wabantu abatufu, elanga fiye, ya vudeo na confessing, anti ebiragalalagala asawa zino yabivako bantu manji mu Uganda bagenda masono kwanti baba tolinga ne drugs nga siba staboka wabula abana ba high school abana ba campus abana benjawulu enjaga agenda masono kwanti ebawamba nokujikola konti omulimo egenda masono kwanti taking over drugs no sinunji gwewe nali ampuliriza drugs zo sinunji nainga ate abayimbi abasinga obunji kiba kya kulabira keri abantu abanji nainga ate chiko unyisa nti mu bayimbi enjaga egenda mu masono kwanti kula simu wasajja simu bachala nabasikado eranga tugenda kutusako lwachi fia tani kukumanti anyue njaga chicho cha mletro kumanti anyue njaga ania mgigize njaga bachalichi ya chiringana baba mletra njaga ando dhatu solo kumanti obifuna ngambi mkwaniriza nga wena kwaniriza kumukutu omoganzi o Uganda mukamoni ngena kusabe chilo chimo gina masono kumanti o subscribing nga watanaba kumanti o subscribing urunu solo kumanti utambula blafe na mpola mpola paka jifugendo kumanti uko yera nkusaba chali wangewe na mpuliriza ogenda mumaso lukumanti subscribe nga kwa tanaba ativu ya subscribe nga kutumide konyo anao waliwo wabadeo olutalo ba walinga olutalo wakati wa MC Cuts Edwin Katamba ono site television MC present and site events and MC baddest all the way from tinda chiwatu leo mfubu kono ya vayo na afu na olutalo ni chaliwe manyikidwa nga fie fie yani mkazi wa MC Cuts banga lidi enanga oboli yao MC Cuts ya kwata fiyo kumuja mchachi ewa Pastor Robert Kayanja na wechi tu nata niko kumanti ya muingi za musicali nata niko kumanti ya muingi la kusatua musicals fiyo ya limo yembe nga yemba nyimba za gospel wabula ya kwata kana na MC Cuts basu mlokumanti bachu sasisi mlokumanti gospel music mu Uganda ita kula nyo sente kwe kutani niko kumanti ya ingila music wensi eranga omaka gwali guan kumebele kuminebele kuminesa around there basu mlokutaka yemba kaso ka reggae keba ita I need you eranga I need you song ya sobulu kumanti training anu kumanti kwata ama tugaba ntu I need you song wali rimba lwa tabo dara elanga waku liwa producer we taba manchidu wanga the king by that time video MC Cuts ya sobulu kumanti ajiteka mwena promotion ya viselevi ya liyakula kwa NTV exposed kwa NTV ya gina masu nukumanti a sacrifice ngobu debwe na amanyi na kateka mu chitwezo kumanti oboli yao bata ndiko kumanti bakula business ibo na nae bata ndiko kumanti wafuna mwabu takanyo wafanyo kumanti umchana mkula manchidu wanga fie ya sobulu kumanti fukasta nga mazozi kuba bantu manja baso lukuja okumu okutani kwa kumanti mamu approachinga nukumu sabamu kwanu nukumu sabamu nito yenja ilanga bantu manjo boli ya wabagi na mwansu nukumanti bata ambuza engambeze nja u dali 2015 amaulie gava yunga gala ganga MC Cuts wali omulade wa sirimu eranga amaulie gava yunga galumiriza msajia mkulu kumanya manikidu wanga MC Cuts okumanti ya siga fie etiwade cha sirimu wanona amaulie gafu luma tebali redebo na ababili kuli fie kukata MC Cuts eranga chinucha blowing anyo fie kubanga fie alimiaka mitonyo dalanga tasubla kumanti ya containinga pressure yunga kumanti oboli yao agena masu yunga kumanti ya biziki za eranga chinucha agena masu yunga kumanti chikalova yunga kumanti chizi towa fie ya sobulu kumanti chintu achivamu mpola mpola elaya gena mumaso no kumanti system chukila dara elanga mtu ya gena maso no kumanti mtu kako wawurate mtima murungi tuwa sobulu kumanti obuli yao mtu ginabe chuka ngamu kama katonda mwumanyi bako le mtu bievenja ulo ya sobulu kumanti bako ataka na elanga fie ya sobulu kumanti ya yabuli ya msaja mkulu wa manyiki idu wanga MC Cuts however much fie ya gena maso no kumanti ya mitinga ama chara avenja ulo na abantu avenja ulo music inda okuli vampino okuli ready and wizo okuli pretty grow eranga pretty grow yale mukwano gwe mfanfe pretty grow ayino luyimba luyita umura ku mutima ne nyembe ndala wa wa uli bakona ne fie baso ulogena maso nuku bantu bayiga enjaga kubanga ye pretty grow yale mchara wa mchara mkula mankidwa nga cute kae cute kae yo mu bantu abayigiriza abana abo kutandika kwanti banyo enjaga eranga enjaga yafuka problem ewaka kumirimo nebi ntubi nja ulo those people were suspended for so many years elanga batu mdokumanti uboli yao baba goba mpola mpola ngecho chigwede chona gamba ntineda
Ngeda kula mumaso waliwo muvubuka omuchotala manyikidwa nga Azizi. Azizi yatandika okuba nti ayono na fiye okumuleteranga enjaga ekika kya kokaini kogata enchwiri. Enchwiri eno ebeera mix n'amafuta era nga story twagibatuusaako mu one of our first videos nga tugamba nti mukyala mukulu amanyikidwa nga fiye nabwe kyagenda mumaaso n'okuba nti agwako. Wanono fiye yagendanga mumaaso n'okuba nti alwanagana ne MC Cat ng'amugamba ava ku biragala nga agana. Then omwaka nga gutandika guli ogwawedde fiye asobola okuba nti agenda mu rehab nga oboolyawo kiteberezo okuba nti enjaga oba enjaya yali emaze okuba nti emujja ku era nga fiye asobola okuba nti yeetaaga abasawo ab'enjawulo. Wanono fiye yagenda ebutabika oba mu rehabilitation nga musajja mukulu amanyikiddwa nga MC Cat naye yakavayo mpolampola. Jukira Cat naye yavaayo neyeerangira nga omulwadde wa siriimu era nga kino kyashokinga nnyo mukyala mukulu amanyikiddwa nga fiye ng'agamba tebaali rwedde kuba nti oboolyawo bamaintaininga n'okukontaininga nga amawulire. Fiye yagenda mu maaso n'okuba nti akita empolampola era nga oboolyawo bamutwala mu rehab. We twogera fiye asobodde okuba nti adda engulu era nga ebyenjaga agamba tasobola kuddamu kuba nti aginywa, tasobola kuddamu kuliipira njaga, atalisobola kuba nti addamu ku smoking anjaye kubanga agambye n'abantu bonna abagikozesa nti enjaye embi so balina okuba nti bagikyusaaby ebyo. Bampita ntambi Jimson na Manu Rich Boy Maxudi Junior nzikiriza nkomana onakulwa leero ate nkukomerawo ne story endala mpolampola babaye.